Ate mwatu ye omuchala amanyiddwa nga Desire Luzinda. Omuchala ono chadachi avuddeyo na wa Bobi Wine obubaka. Fena tujukira nti emabegakawo omukulu Bobi Wine yavayo na chalira kwoli jajja. Jajja amanyiddwa nga jajja Tausi. Oli jajja asinga okumwagala mu bajjajja bonna era nga ku social media omuchala oyo avayo nnyo n'atendereza Bobi Wine biki byonna byazze akola. Na ye ekyasinga okwewuunyisa banna Uganda era n'obasanyusa kwe kuba nti omukyala ono jajja Tausi ayina engeri gye yayitangamu Bobi Wine, yamuyitanga Bobuline, lye linnya lye yamuyitanga Bobuline. Ekintu kino kyasanyusa abantu bangi era abantu bangi bali banyumirwa nnyo erinnya eryo. Ate mwatu kwe kuvaayo n'omukyala amanyiddwa ngate Desire Luzinda n'avaayo n'agamba bannange omukulu Bobi Wine tuyambe tuyambe buyambi bulirinya lyetukuwa gezaako kubanga te matu olyetwalira erinya nange nina muwala wange Michel ng'akyali muto yali ayina engeri gy'aliyitamu. Era Michelle ono nga mutonga kwa ayina engeri gy'alaba ebifaananyi byo ng'erinnya lyo lyayita ayakuyita Baby Line. Yamuyitanga omukulu Baby.